Ng'Obuganda bwetegekera amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka empologoma Ronald Mwenda Mutebi ow'okubiri ag'omulundi ogw'enkaaga mu mukaaga. Ku mulundi guno, mu kifo ky'emisinde mbonabyalo, abantu b'omutanda bakuŋŋaanidde ku byoto mu masaza gaabwe agenjawulo wansi w'omulamwa ogw'okulwanyisa okusaasaana kw'obulwadde bwa Mukenenya. E Masaka mu Buddu, abavubuka okuva mu magombolola 29 agakola Buddu basomeseddwa ku nsonga ennyingi eziviirako okusaasaana kwa Mukenenya. Era ng'omusomo guno gubadde ku mituba mukaaga nga gukulembeddwamu bakojja ne bassenga. Yes, Mpira Levitikas atwala ebyenjigiriza mu Buddu era nga yakiikiridde Pookino Jude Muleke akuutidde abantu abakyali abalamu okwekuuma wamu n'okubeera abeesigwa eri abaagalwa baabwe basobole okwewala Mukenenya. Be faithful. Beera ne munno oyo yekka. Yakati amasimu abazadde oba agiggulidde olina kusomesa muntu oyo ngeri ki gy'alina gikozesamu mu butuufu bwayo. Ekyamulibwa ekalungu mituba 10 abantu bangi basomesezza omuli n'abasawo wabula ng'eno abavubuka naddala balenzi tebajjumbidde era nga wanaamyuka Pookino Paineto Yiga gy'asabidde abazadde obutapeeka baana kufumbirwa na kuwasa mangu wabula babakubiriza okubeera abeegendereza nga bafuna ababeezi. Ate omuwala era mu ngeri y'emu bwe yabanga atuuse era nga senga awo amunoonyeza omuki omulenzi eyo ennono tugenze tugivaako naye ate obulabe bwe tulina olwaleero abaana baffe bano bwe mulaba mugamba soma bulungi nti egumiikiriza omale okukola ki okukula bwawaayo obudde n'asoma bulungi atuuka myaka 20, 22 amaze ne diguli bwajjewako omubanji omulenzi kubanga eri feeza agikoze eki bw'omubanji omulenzi agenda kutomera omwana omuwala n'ajja awaka n'ayambala kano nga ne baba olina kyomugaa nti sente zange ezo zinzigirewo nga tasobola kukola ki kutama kuziggyawo. Ennakaseke musaza lya Beene ery'e Bulemeezi basiimye enteekateeka eno eyakoleddwa Obwakabaka bwa Buganda okubasomesa ebikwata ku Mukenenya nga bayita ku kyoto bano nga basinziira mu ggombolola ya Mutuba 8 Kikamulo. Be basiimye Obuganda era ng'omwami wa Kabaka atwala eggombolola eyo Nkalubo Mulodokai abasomedde obubaka okuva embuga nti abaana abatuuse okufumbirwa beekebeze obulwadde bwa Mukenenya. Abanaasanzibwa nga babulina bagende ku ddagala, abatabulina bongere okwekuuma. Abasomesa ab'enjawulo nga bakulembeddwamu omubaka omulondo wa Nakaseke Central Alan Mayanja Ssebunya babuuliridde abavubuka ku ngeri ez'enjawulo ze bayinza okuyitamu okwewala okukwatibwa akawuka akaleeta Mukenenya. Wadde oli mulungi otya, wadde onyeenya akabina, wadde olina eriiso ddungi, ye togenda kufuuka wa bonna, togenda kugabanya wano wonna ffenna otugabanye. Mwana wattu, akawuka ekyo ogenda okukola ki? Ogenda okukajja. Gwe omuvubuka olwayo toli njuki, gw'olina okugenda ku buli kimuli. Bw'oba tonnatuuka kuwasa, gumako kko. Emitiyana, abantu ba Beene okuva mu masaza Ssingo mu ggombolola y'e Kassanda bakuŋŋaanidde kyalo bweyongedde okubangulwa era ng'ababanguzi babadde bakulembeddwamu omumyuka kwenda ow'okusatu Vianne Kasumba n'akulira abavubuka mu ssaza lye Ssingo Abel Ssenyonjo. Ensonga eziwerako zisimbiddwako essira omuli empisa, obuyonjo, enkolagana n'abantu n'ebirala era ng'ensonga ya Mukenenya ebadde ya kumwanjo nnyo ng'obwedde abantu abamu basomesebwa ng'abalala bwe bakeberebwa obulwadde bwa Mukenenya era ng'abalala baweereddwa omukisa okubuuza ebibuuzo. Naye abudde emabega ng'omuzadde amufaako era ng'agoberera abazadde be kye boogera oyo mwana abeera mulungi n'okwekuuma asobola. Mukenenya takwata ng'ozibiriza, akwata otunula bw'oti nga n'amaaso gakoze eki ogakanudde. Mu ssaza ly'e Mawogola abantu ba Beene bakuŋŋaanidde ku ggombolola y'e Mateete ng'abavubuka kw'ossa n'abayizi b'amasomero bajjumbidde enteekateeka eno ey'oku kyoto wansi w'omulamwa ogw'abasajja okubeera abasaale mu kulwanyisa Mukenenya. Ng'omusomesa omukulu abadde kiweewa ttalemwa David era ng'akubiriza abantu naddala abayizi okwekebeza akawuka akaleeta Mukenenya. Mubagambe beekebeze bamanye abantu bwe bayimiridde, bw'omanya nti oli mulamu tujjayo ennyingo ziri zonna ze tuyiseemu n'osobola okuwangaala nga tolina kawuka ka siriimu. Obasanga nga alina obulwadde ate afeeyo nnyo okubeera nga ajjumbira obujjanjabi. Mpembe Jovan ono nga ye ssentebe wa Nkobazambogo yeeyanzizza Obwakabaka olw'enteekateeka eno. Tuyizeemu okuba abeetuwaze, tuyizeemu okuba abantu abasobola okuba b'obuvunaanyizibwa abakulembeze ab'enkya. Tugenda kubiriza abavubuka bannaffe abatasobodde funa chance kwenyigira wano, tubakubirize nti obulwadde bwa Mukenenya bubi nnyo era babwewalire ddala. Namukwaya Suzana omumyuka wa Muteesa asooka
ategeezezza nti enteekateeka esobola bulungi okuyambako abavubuka okwetangira Mukenenya. Mu ngeri y'emu, abavubuka abawangaalira mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ekkooki batenderezza omutanda olw'akaweefube gw'aliko okulaba ng'akawuka ka Mukenenya kafuuka lufuma mu ggwanga ng'ayita mu nkola y'ebyoto eyategekeddwa okubangula abavubuka ku ngeri gye bayinza okulwanyisa ssaako n'okwewala obulwadde abavubuka okwogera bino basinzidde ku kyalo Lutebe mu muluka gw'e Kanoni mu ggombolola ya Mumyuka Luanda mu disitulikiti ye Rakai mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'ekkooki ku mukolo gw'ekyoto. Omumyuka w'omukwanaganya w'emirimu gya Ssaabasajja Kabaka ekkooki omulangira Nelson Lubambula asabye abavubuka okukendeeza ku misinde gye bakozesa mu bikolwa eby'okwegadanga ssaako n'okusaba abawala okwewala ekisa eri abavubuka abasaba omukwano n'okukomya okutwalira ebitundu byabwe eby'omubiri wabweru. Afe we tukulidde ng'amabeere g'omwana tegagendera bweru. Eky'okubiri ng'ekisambi ky'omwana omuwala tekigendera bweru kiba kya kitiibwa. Ng'akaleega k'omwana omuwala kaba ka munda. Ng'akawale k'akasooka ku mubiri teryakkirizibwa kalabako. Naye baana bange mubadde ki? Namumusseemu ekitiibwa. Mu kwogera kwe, omukwanaganya w'emirimu gya Ssaabasajja Kabaka ekkooki Gertrude Ssebugwawo Nakalanzi ategeezezza abantu b'ekkooki nti Ssaabasajja Kabaka abaagala nnyo wakati mu kumwagaliza amazaalibwa amalungi ssaako n'okumwebaza olw'enteekateeka eno kubanga etuukidde ddala bulungi ku muntu wa wansi. Abantu batubaddeko nabo wano bayize nnyo okuva mu basawo abasomeseddwa Buganda. Kati ekyoto kino kigenda tukuyamba abaana bano okuyiga n'okudda mu nnono ya Buganda. Era atujjuukizizza enkola bajjajjaffe ne bakitaffe gye baayitangamu okusomesa omwana obutasobola kula muwawa. Amazaalibwa g'empologoma gakuzibwa ku lunaku olw'okubiri olwa ssabbiiti etandika mu Lubiri e Mmengo.